Eva. Happy birthday, Eva. Happy birthday, dear Eva. Happy birthday to you. That's the voice. Nze njogeza ki? The vocals. Eh, bannange. Six, five, four, three, two, one, zero. Eva. Happy birthday, Eva. Happy birthday, dear Eva. Happy birthday to you. That's the voice. Nze njogeza ki? The vocals. Eh, bannange. Mbagala nnyo, temukimanyi. Nkwana esimu olumu okuba mbasiziina. Okuba nnyo. Kojja abanziriddemu. Bambi. Bbaawe si muzibu. Ah, Ogifuna kale. Wamma. Kapere w'amalulu. Wamma, abamawulire nammwe bambi mwebale nnyo okunjagala, kuba nzaanye okitegeera sirina nnyo, naye mubaddewo, mwazze dda bambi nemukyali nembagaba bannaye nedda munziteeko ka interview mugende, naye nemugamba aiva tulina obaawo ku mukolo gwo. Bambi ekyo kisa kya Katonda, neyanza nnyo ne love eyo gye mulina gyendi, naye kansabe temunkuba, ate mwaba makinga ne munjagala, ate era mwabatukuba byebyo ebyange kakyali kange. Bambi ama, thank you so much for loving me. Ama omugambye mmanja. Then ne Maria Kyoyo kojja wange, buli yeddira engabi aba uncle wange, because my mom yali waki wangabi n'omwami oyo Maria ki by then nali simanyi nti wangabi, naye we nakitegeera neneeyongera omwagala. Ayo. Eh, neeyongera nnyo, saagala nsasule. Bayeza akasukaali wakaba kalula maaso. Kojja owawa abonaabona. Azaalibwa. Nnyo mami, I love mami so much, naye nsumba naŋumya nanga tofaayo, wekwate Mukama. Nsumba nambuuliriranga, yambulirira ebintu bingi nebyaŋŋamba bino byonna mbituuseeko. Era musumba mugambe neyanza nnyo, neyanze because yandagulangako ebintu bingi, mbituuseeko, bituuseeko musumba. Buli kimu kyeyaŋŋamba mbituuseeko, buli kimu, era ebirungi mbiraba bijja. Yaŋŋamba bijja kujja, bijja, mba ndi awo nga bizze. Nze sirwana, sikola ntalo, sikola kinaye oba oli awo nga kikoze ki nga kizze. Nenebaza n'aba Ebonies, mwami JWK oyo mwami naye yandera, kuba nayingira mu Ebonies nga ndi muto muto, nali nkyasoma nga simanyi nti ndizaala ne ku mwana, naye nayangumiikiriza because ndi mulalu nange nemanya. I'm stubborn, I'm stubborn, very stubborn, ate ntawaanya, naye nti Ebonies nayo enkuumye nenjagala nti wadde temubalabawo wano bali mu kukola because waliyo ekipya kyetuleeta kyebali mu kufumba. Lwakwazi yabadde birthday yange ne banzikiriza mbeere nga siri ku mulimu, naye ne Ebon mbaagala nnyo kubanga muli famire yange, ate munkuumye namwe munkuzizza ne muntuusa ate ku bantu abalala. Nebaza nnyo ne famire ya mwami Sebunya, mwebale nnyo okwagala muganda wange, mwebale nnyo okwagala Rema. Bambi mukagadde ka sweet, mukagadde bannaye, mwebale nnyo n'omukwano gwe mutulaga. Okay. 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 Nebaza ne ama, ama ono gwe mulaba wano, ama kyali wange, ama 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 abamawulire bagambe abaana bange ani nani? Kati abaana babamenyedde like tera nnyo beera nabo like era nabo n'abaana bangi because me am a mother, nina abaana bangi naye kale bo ntera okola ki obeera nabo naye ama ono kyali wange ama mulaba muto naye ama alinga muntu era ayinza okukola east abalinga like woolye naye nga bamanyi bakabiye naye gwe tokimanyi like genda maaso yo like Rema because ne Rema alina ebye she's down to earth. Saba Mukama akwongere eddala eddala. Then nenebaza ne mukyala Monalebo ono aba mami wange. Mami yamunkwasa lwakuba mami kyagadde byogera because binkaabya yamunkwasa mami mami thank you so much okunjagala ne daddy wadde tabaddeewo wano naye njagadde nemukuuma paka abalala we banneegatiddeko bakwano bange era abalala bali mu industry we bansangidde naye nga munkuumye okuva lwe baba bankwasa temunkooye mwagadde mutabani wange neyanza nnyo banaye munsonyiwa okukaaba ssanyu nabadde nosooka n'akagambo sijja kukaaba naye ate maliriza nkaabye ne daddy omugambire mwagala nnyo. Then nine Pastor Bugembe because birungi omugambire Pastor Bugembe mwagala nnyo. Mami we yavaawo awantu genaso bassebo ne bannyabo ndi musanyufu nnyo okuba nti muli wano andi nkeera nga musanyusa okundaba bane n'akagambo owululuka kutteyo nno obadde ndaba post buli aposting happy birthday mukyala wululu okay kati genza otuuka wano nga ne keeki bannange neyanza nnyo neyanzeege nga ntwala omukisa guno okwebaza bano abantu wammanga naye guno omukolo guli wano si maanyi gange si magezi gange wabula kisa kya Katonda nti Katonda yeyanzikiriza mu byonna okubanga ndi wano singa teyakkiriza era sandikoze ki sandibaddewo osanga nandibadde mulwadde osanga oba tebandikoledde ebintu bino. Nebaza mukyala Ssebunya ne mwami Ssebunya tebasobodde kubeera wano. Mukimanyi nti mukyala Ssebunya Nakawere alabirira Kipepi. Abamawulire musanyuke nnyo munyiize ate nenebaza ne famire yange eri endala eya mwami Kyagulanyi ya mwami Ali neyanza nnyo munjagala nnyo that one I know because mbasumbuwa ndi mulalu nenzija nenkola effujjo nenzija ku geeti nengikoona nendeekaana naye nemunjagalayo ng'omwana nga muganda mmwe neyanza nnyo era mwami Honorable ne mwami President ne mukyala President bangambire baagala nnyo ne mwami Nubyandi naawe baagala nnyo ne family. Nenebaza ne Spice bambi Spice you're such a sweet mami you're so young naye teweepanka ate ng'olina bwoki because bangi nnyo And thank you. Cake. Lwaki tewasigadde mu bubazzi bwo? Andrew. Andrew. Mami, mutyo wano asooka afunyeyo ku kifaananyi ng'alina mmwe Then tuddeko ffe abakuse. Bino byenkola. Tontya, power. Bakiikirije ne red. Mami, mutyo wano asooka afunyeyo ku kifaananyi ng'ali nammwe, then tuddeko ffe abakuse. Bino byenkola. Tontya, power. Bakiikirije ne red. Kwagalira muntwali obubaka buno lwa Mwami Ssebunya nti yeebale kukola Rema by'ayagala. Anti omanyi osobola okubeera mu relationship naye ng'omuntu by'akola si byo nga temukwatagana, naye yeebale kubanga ffe ng'abaali ku mukolo tatuswazizza, kitegeera alaze Rema amubeereddewo. Bazadde ne baby bambi beebale nnyo, mwebale nnyo bambi. Ate n'ekirala mwebale kwagala Namakula, ate n'ekirala Namakula muŋŋambire yeebale kunjagalira Eva, kubanga nali mmanyi nti ne bw'anaabeera naye Eva ajja kuba bulungi. So yeebale kwagala Evelyn, ate yeebale kubeera nga amubeerera mu buli mbeera yonna. Banaye bannamawulire nammwe mwebale kujja. Mawulire baffe, mikwano gyaffe, of n'abagenyi bonna abazze ku mukolo gwa Evelyn. Simanyi lwaki omutima gunkuba ne her message has touched me. Because omanyi kati ffe emirimu gyaffe kizibu osanga abantu abatwagalira ddala, abantu abali real, ate ebiseera ebisinga mu mikwano mwe tujja family nti tubaddewo nnyo nga abantu abasinga otwagala notubeererawo emikwano gyetusanze ku lugendo lwaffe nga si family zaffe naye nga mikwano. So Evelyn is one of my few people bemanyi nange nti banjagala ebyaddala, because kati ffe tulinamu abatwagala because oli Spice, eriyo n'akwagala ng'omuntu, eriyo n'akwagala nga alina kyakwagalako, nti akwagala 'cause alina kyakuexpectingamu naye. But Evelyn is so real. Evelyn kyatwala ebbanga okumumanya okufuuka mukwano gwange, era nga bw'ogambye nti sinamusanganga naye nga muyitako, kale nga tosobola mulabamu kirungi ekyo until bwe yannemerako nnyo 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 nga muntu akusanga n'akubuuza otamuwa nnyo obudde. Naye kuva namanya Evelyn nagamba kale singa namumanya dda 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 nnyo, because she's one real person akwagala ebyaddala. So Evelyn webale kuba muntu mulungi, oli blessing gye tuli ffenna okuba nga otugatta. Nze incidents nyingi ezibaddewo, but ebimu biri personal, but Evelyn andaze one love. Webale nnyo mukwano, nkwagala nnyo, era ndese nange byonna neŋŋamba nina okubeera 'cause nange ombeereddewo mu bintu bingi nnyo nnyo. Mami Irene, kantwale omukisa guno nange okwebaza nga bwe ŋŋambye nti tulina emikwano egyafuuka family egitukkiririzaamu ate abatwagala ebyaddala. Mami Irene is one of them bwe nenyumirizaamu. Kwagala nnyo mami, you're not only a fellow artist but you nkutwala nga mami wange, ozo mbuuliridde, nkuyigiddeko, ate you're an inspiration to me. Bintu by'okoze as a woman, katwale omukisa guno okwebaza. You inspiring me so much. Na buli azze wano, mariachi, mariachi, kwagala nnyo kuba You're so real, and we promise you're going to be real too. Nsaba Katonda nga bw'akwongedde omwaka akulage ekkubo eddungi ate akuwe n'omwami. Mbalamusizza mwenna bannange abazze ku mukolo gwa Namulondo, mwenna mu biti byammwe, bannamawulire, balamu baffe kuva wa mukyala Rema Namakula n'omwami Ssebunya, mukyala Nubian Li, kulamusiza nnyabo ekyo deputy mayor. Spice wange, kasipayisi kange, nkulamusizza. Webale kujja, era webale kujja ku mukolo gwa Evelyn, muganda wange. Nywamu. Naawe nkulamusizza, sebo nkulamusizza. N'omukyala Pastor Bugembe gwe yatufuukidde. Ya, nkulamusizza. Mbalamusizza mwenna bannange abazze ku mukolo gwa Namulondo. Mwenna mu biti byammwe, bannamawulire, balamu baffe, kuva wa mukyala Rema Namakula n'omwami Ssebunya, mukyala Nubian Lee, nkulamusizza nnyabo ekyo, Deputy Mayor. Spice wange, kasipayisi kange, nkulamusizza. Webale kujja, era webale kujja ku mukolo gwa Evelyn, muganda wange. Nywamu. Naawe nkulamusizza, sebo nkulamusizza. N'omukyala Pastor Bugembe gwe yatufuukidde. Ya, nkulamusizza. Amannya bampita Mutoni Sarah Buke, nga ndi mukyala Nubian Lee. Ndi kansala w'ekyanja 4. Naye ate Katonda yasiima awo ne tuvaawo. Nze deputy mayor w'e Nakawa yonna, Nakawa East ne Nakawa West. Bw'oba oyanjula, yanjula deputy mayor, oba mayor Nakawa. Eva, happy birthday. Thank you, honey. Space Diana, thanks for coming. Mommy, thank you very much. My best comedian. Thanks. Ate nkwagadde. Deputy Mayor. Yes, he's my best. Rate me is a best. Sawa 10. Eva atera okusindika message saa 9 ng'akoze okusa okusaba. Simanyi oba mwenna muzifuna. Muzifuna. Kati nze nnakikwata saa 9 mbeera. Nanubian amanyi okuŋŋamba message etuuse. Koze etuuse. Kati kiba kizibu okuddawo okwebaka. Kati nga nzira ku YouTube. Kwe naye oleetera omusajja oyo mu kisenge. Mubaba mu ddiiro. Ate omuleeta mu kisenge. Ng'akimanyi nti my best. Neera nsanyusa okukusanga. Amina, nange nsanyusa okulaba. Evelyn, webale kukola mukolo nensanga my best fan. Yes, at Oh least my today God. ndabye comedy ow'obwerere. High five, high five. Oli wala. Anyway, happy birthday, dear. Kyeyinza okugamba ku Eva, he's so good. She's so friendly. Ate amanyi okunoonya emikwano. N'ogikuuma. Nze akyasinze okubeera n'omwami omukkakkamu omusirise. N'okufuuka mukwano gwe kizibu otegeera oba akwagala oba takwagala. Ne Eva ye muntu ajja okukulemera. Neera ojja mulaga nti naye. She surprised me emirundi yagendanga ekitalya ngaomusanga ku geeti ng'akaaba nga bamugaana okuyingira. Naye neera n'addayo omundi omulala neera tetugenda. Wewe obuwangaazi. Amiina. Webale gye bali ddala. Neyanza nnyo kojja. Kati omulala gwe njagala tuweyo obugambo, bungi tuweyo obugambo bubiri, mugole.